abantu baffe mwenna abatulaba oli live ku Power One Extra mu program The Spotlight ng'oli ne mwana mulenzi eri mulala Brian Kista mu nsonga zino jjawo ensuwa olunaku olwaleero tulina omukulu omu ndoza gwe tutunuulidde omukulu ono teri muntu mulala ye bamuyita Douglas Mayanja Weasel Manizo oba gwe mujjukira yayimbanga n'omuyimbi gwe bayita Moze Radio omuyimbi oyo yatugendako era ye muyimbi yagenda ataddizikawo naye waliwo ensonga ezenga yeetooloola mu ggwanga muno fine ebyamaka tebirumbi teomala gaveri n'obirumba oba ewali abagala na tosaayo kiki tosaayo kikyo naye waliwo ekintu ekisukka munnaaye waliwo omukyalo omu eyalabikiddwako ku social media ng'ebifaananyi bye bigenda bisaturatinga buli wamu ng'omukyalo ono yenna azimbye newamala newalabikawo ebirala ng'alina ebiwundu kuno kwonna kwonna nga bagamba Weasel Nemanizo yakola yeyakolaki yeyamukuba era mu kunoonyereza kwaffe abaffe nga program yaffe ya The Spotlight twakisanze nga omukyalo ono bamuyita Sandra Teta era nga mukyala wa Weasel Nemanizo era babeera bonna mukazi we oyo waka mwinamu abaana bameka abaana babiri omukyalo ono yaani Sandra Teta kinajjukirwa nti mu 2015 so 2014 yeesimbako ku bwa Miss Rwanda era omukyalo ono n'awangula omukyalo ono gwe yawangula era ng'ajjukirwako nti alina essomero lye lyasomera nga baliyita School of Finance and Banking era yeesimbawokko n'awangula okitegeera ekitegeeza nti she's a beauty queen mukyala mulungi era bwomulaba mukyala mubalagavu wabula Weasel Nemanizo yebyo tobimugamba Weasel Nemanizo yebyo tobimugamba era kigambibwa nti Weasel yatandika okudetinga omukyalo ono mu mwaka gwa 2018 wabula mikwano gya Sandra Teta ababeesinga ekigali besigenda kwatuukiriza mannya ne bamugamba Sandra Teta tojasobola kumalako na musajja muyimbi olw'ensonga nti muganda we mukulu we bamumanyi nti akola effujjo omuyimbi w'amaanyi Dr. Jose Camilio ne bamumanyi nti ye nga ye ayinamu embeerezize zitakola zitasooka naga muganda w'oli bebamu abayimbi bebamu wabula Sandra Teta kyatakola ki kyatawuliriza n'agenda mu maaso n'omuyimbi Weasel Nemanizo era kinajjukirwa nti waliwo oluyimba lwa Weasel Nemanizo lwe yafuluma bayita Wigo Wigo yamuleta ne mu vidiyo n'amufuula vikiseni kyokanga tujjukira nti Weasel Nemanizo azze nga adetinga bawala ab'enjawulo omuli omu gwe bayitanga Shamira era omukyalo oyo mwamulabako mu vidiyo ya neera era ffe abamu twali tulowooza nti gwagenda okola ki gwagenda obeera naye waliyo n'omuwala omulala gwe bayitanga Tali ya Kasimu era naye Weasel Nemanizo yatinka nnyo naye naye bonna ng'ekibatwala kubakuba bagamba Weasel Nemanizo nakuba ne bakuba naye tetumanyi nsonga ki ebeera emusinga omukubi abaki abakazi wadde bagamba nti amaka ewali abaagala natotekayo kikyo era tomala galingiza amaka gaba naye waliwo ekikola ki waliwo ekisukka omukazi wasobola omukuba n'anoba n'akoma ku mulyango n'akomawo olw'okuba ayagala omusajja naye nga bamutta bamumalawo kati Weasel Nemanizo ennaku ezo ng'agenda mbu adde ewaka abeeraawo alinda omukyala asigala n'abaana omukyala alina emirimu gye gyakola agenda na hostinga theme nights mu mabaala ag'enjawulo era kinajjukirwa nti be baasooka okutegeka gye bayita Red Night Affair oba Red Carpet batugita Red Carpet Affair nga baali ne Abrahams we bahostingira omukyalo omu omunakenya gwe bayita Huda Monroy era eyo Red Carpet Affair abantu bayambala red naye nga yali hosted by Sandra Teta and Abrahams so omukyalo oyo aludde nga bwomanyi bino ebyamabaala ebbaala esookukwasa nayiti nojja nogihostinga noleeta mikwano gyo noleeta bakyaliwo ne banywa omwenge ebbaala neyekola nobeera ne nights so era abantu bangi tuzze tubalaba ngaabeera ne nights ku mabaala gwe mulimo gwono omukyala munnaaye mwajja akasente nga kiteebereza okuba nti cowboy ono tawa buyambi omukazi asalawo ye nga ye yeenoonyeza esente ezeerabirira ne zirabirira abaki abaana be nga bwobimanyi nti okuva omugenzi Moze Radio bwe yatuvaako Weasel Nemanizo naye omuziki gwe ne gutya
Oshagira kati omuziki we gwatya okuperforminga aina kukira kwani ku chameleon wo sasula chameleon ofuna performance ya bwerere ya wizo full action akube nyimba zonna zonna nega zikubinde kuchi nga black blaza jamu temera yo obachitega jamu wayo kuchi kusente soka dirabo bopansa chameleon sawino subira anti ne wizo agenda kubera ko gorejera za kuita wizo toyogera na wizo koyogera ngogezi neki ne chameleon yakulanga ne wizo na ya performance nyimba zino zimala kozimala yo munaye bwali ndo mchala nga tamulaba inga wizo mchalo na aliwa kati nga akola investigations zenga achizula anti omuchala inzo okubanga atebereza okubanti ayino omuntu omugwakukutana ye kubala bajita nomads eri ku gaba road oba mujimanyi bumungi wizo manizo teyakola nsobi nga asitula abaana bebali bamulekedde omuchala agenze kunonya kasende bino bya hosting a nights mabala nga batwala ku nomads nga basula ku gate babasula ku gate nga ekyatu ananywe nnyo nga ayomba nnyo nga akubemeza abaana obwoki mumubera wo nyini mama wabu aliyomo wajaba none bichi bichi wizo nga asula abaana awo amka video omukulu oyo mugena kamumulayo wanonga ye changira waberu wa geti eya nomads nga asudewo na abaana munaye omukulu wizo manizo bwe asula abaana awo oluvanyuma mama wabwe yazze nakola ki n'abajjawo bwe kubajjawo bwe tuta abaana nadda nabeewaka emumi nezikola ki nezinyooka mukazi wamukubanga abazikiza omuliro kati nga bwobimanyi abantu abamu abali violent omukyala abeerawo nga talina na ngeri gy'ayinza nakwerwanako yenga alina kubeerawo ngaekintu kimutta mumumala okutabuka abantu abali wabweru kati wizo kyeyakola tugenda okulaba ku social media platform emu ng'omukyala gy'agamba mbu essimu yange banzi nagwa mu babbi ku Friday ne banzibako essimu ne banzibako n'emiliyoni emu n'emitwalo amakumi ameka amakumi asatu wabula nga kiteeberezebwa okuba nti wizo ye yabiwandiika okitegeera eyabiwandiika akavalinga ekiri nti omukazi aliki ali fine suubira bulungi tebasobola kubba ssimu ne bakubba n'ezo ssente okuvaayo fe tukakasa ffe ngaffe abalingiriza olina okubanga olese police reference tiwagenda n'olipootinga kubanga ekyo kintu kinene bakuba n'okuki ngalaga mbu ebiwundu byayina mbubalaga mbu yagwa mu baki yagwa mu babbi bamukuba ne bamugyako n'emiliyoni emu n'emitwalo asatu ne bamubbako n'essimu okitegeera oluvannyuma omuliro gwagenze ne gusituka gutya bantu bangi bavuddeyo ne bakritisizinga ekintu ekyo nga kisusse kukyaku wizo kisusse okuba omukazi gwadde abakazi bangi babakubeeyo bakazi bangi babakuba bayita mu mbeera emu omusajja akukuba naye nga tosobola kuvaayo nojja nonyonyola abaki nonyonyola abantu bananga omusajja ankuba banyanga omusajja ankuba nga kintu kirina kubeerawo nga kikulya gwengaomuntu munaayo olwabadde awo bantu bangi wabaddeyo ne mukyala Dr. Jose Chameleon gwe bayita Daniel Atibu naye avuddeyo naye agamba bannange muveeyo mutuyambe omukyala oyo ne wizo nyini tumuyambe biki bonna ne batabuka kati nga bw'obimanyi ffe wana Uganda ekintu kizootuuka ku muntu omuna Uganda wano obanga social right yeno obanga celebu yene naffe ngaana abamu netukritisizinga netutawa amagezi alala netwogera nti kakirabe biki amawulire ago ne gagenda gadda ekigali omukyala ono gy'ava era ng'omuwala ono ateeberezebwa okubanga ava mu famire jjukira azaalibwa mu Uganda mu 1991 ne basenguka ne badda ewanda badda ewanda euganda yakomawo buki euganda yakomawo bukomi era nga famire eyina connection ne genero omu ow'amaanyi era ateeberezebwa okubanga IGP wewa weeri so amawulire engeri gyandi yaliko nemisi rwanda amawulire negasaasane ne balumira ne bagamba nti wizo wizo aveeri n'akubaki n'akuba muwala waffe era right now batandisawo ne campaign engeri yonna baagala Sandra Teta alinnye akwate abaana addeyo ekigali atlist bamulabirirawo n'abaki n'abaana n'essaawa eno waliwo bafamire members ba Sandra Teta abazze mu Kampala muno abali bumunoonya naye yeekwese okitegeera yeekwese of recently nga bw'obimanyi wizo bwe yasirise wizo mweyeekwese ng'ajjudde nti firimu emulidde yakuba omukazi biki
ne bamala ne balabikirako omwalo esatu batita nalabikirako ku bale mwekoloji baita proti 8 ngali ne kamilioni nga sandu batita mbu musanyufu a pretending nga babayira kamilioni ki sende bakuba omuziki obuki kamilioni nga kezako covering up story yegende ekola ki egenda esasana buli wamu nejukira abendi mwanda omukyalo ono java bagamba nti Weasel manizo tagezanga nalinye waffe. That means a sound wo booking a chameleon nti agende ayimbe ekigali oba agenda ayimbe Bujumbura e Burundi. Weasel manizo abayi nokugendera ku. That means right now that asobola kulinnya yo bamulinze bamukube ejakatale olwokola gye olwokutulugunya muwala waabwe. Kati bo omukyala ye nga ye agezaako kavalinga story eyo nti temumanjemu bagayembu Weasel tamukubangako ajja mu bantu kumbe bano bamukola kiba kimuteekamu bani kekiri ki story ne njagala omanye Weasel omukazi yamukuba Weasel omukazi yamukuba era wala onena bazaakola ki bazaagenda nabo bazaakyankalana nabo babadde badduka lwa miggo. So say no to violence tetusobola kukkiriza violence. And then right now, what we be finding, I'm saturating. I'm a Maurya Gechi Gary. Yo, Gaba, Bonana, Wakajin, Chiaus, Choku, Muwara, Munyawanda, Vichi, Naye, Nafua, and Uganda to swap because of violence here, violence. But when you find on Kaza, Kalanya, which never taking off of Nanziwa, Wongom, Sajom Saja, a real man, Tasso Kuba Mkazi. Weasel Manizo, where they go.